Rodini Tege era nga tugamba likinga o subscribing ate okunene kade in case tuba tutaddeyo ebinyuma osobola okubeera ng'otuninga in ate n'olaba emboozi ze tuba tukuleetedde. Era bannange sitamulanzeka ndi ne Rodini Ntege kansaba soka kubuuzeeko n'oluvannyuma nkwanjula ensonga etuleese olunaku olwaleero. Omukulu ogamba otya? Sina taab. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Muli mutya mwena gye musinzira okutulaba. Naffe tubeerawo kubanga tusobola okutuusaako analysis kwebyo ebintu bye tuba tulaba ffe tubiraba tutya, gwaleeyo obitegeere, gw'obiraba otya, then osobola okukola okusalawo oba naawe okusobola okuteesa ebintu by'olidako okuteesa ng'olina facts. Yes. Ensonga eri mu ggwanga olunaku olwaleero twali tumanyi muze gw'abayimbi nti music bw'agaana kabagende ebweru bakole ku mirimu egiri awo. You understand? Twali tumanya abayimbi bangi ba Doreen Mutiibwa, Bakinene, General Megadi, Bamaro nga tumanyi ogwo muze gwabwe. Bo kasa music yagaana nga bagende ebweru nga babako kye bayiya. Naye tubigenza okyukamu mu mulembe guno omupya ng'ate abakozi b'oku TV bannamawulire be benyigidde mu kugenda ebweru. Emabegako awo twalabayo mwannyinaze Flavia Namulindwa nga kimaze okukwatayo shows ezaakuba naye ate n'atumenya emitima n'agenda ebweru. Tuba tuli awo tugenza okulaba omunene omwana owakabi abadde akutte ekintu bwe kituuka mu entertainment nga yasala nawo nti kati Nurdin mubuuze eki TV zino nziteekewo akakugamba yatuwa direction ngamba ku Kayz waffe bonna abalabi baffe abali ku Nurdin Ntege gwe bamanyi okyogerako ki? Owadde example nungi. Tubadde tumanyi bayimbi nga be bafuluma. Oli n'akubuuza olowooza abayimbi abo abaagenda n'abamawulire abaagenza ani yali asinga okufuna ssente? Bali bayimbi. Kati ate oba olaba ali obulungi adduka gw'ataddako oba olinda ki? Nedda abali music yali atuuka ekiseera n'agaana ne bagenda ne babawasa. Kanguwa example. Station Mayandi yagenda ogenda nga buli lwa mukaaga ne Sande aba n'emikolo ebiri ebiri nga alina ne sheeku to omubabe. Sheeyinza obutaba y'amaanyi naye ayinza omusanga yalina okwanjula n'embaga buli lwa mukaaga ng'alinayo emikolo ebiri ng'ate asaba miliyoni 5. Akale ne bwe ziba 2.3 tukitwale yagwa naye bala miliyoni 3 ze yafunanga buli mukolo n'afuna emikolo gy'emeka ebiri. Minimum Eyo Saturday yokka oba Saturday. Ne Sunday n'afuna. Naye ate emabega eri baafunanga nnyingi nga banemikolo 4 n'amanya nti ngenda kuba ne miliyoni za 15 oba 2 weekend. Naku 2 zokka. Just to tekuli musolo tekuli ki. Untaxed. Kaakati bwe Kayz olowooza abadde afuna mmeka? Afuna ssente ezo. Oba Station Mayandi agambye bino bituufu nzifuna naye tezimmala. Waliyo omukisa bwe ngenda e Canada, bwe ngenda mu America, nsobola okuba nga nsobola ssente ziri standard nga zijja ng'oli sure nti buli wiiki nzifuna, buli mwezi nzifuna. Gattako lockdown eyo gyewawulira. Ensi lockdown yagalamiza ba-celebrity b'e Uganda wano. Ngeri bagaba akawunga naye waagaale singa bampa wabe watuwa omuntu gwe mwegomba agaane batuwe super batuwe namba emu tujja kumulya. Kakati bwe kiba nti omuyimbi asobola okugenda ate Nurdin yani tugambe nti wano kiba kiganye noonyaako ewalala. Ekigambo greener pasture tekizze ku mulembe guno kyajjadda kiina kyekitegeeza manyi kitegeeza kinnyonnyola abantu. Anjagala kulaga nti tekyaguddewo lwa Kayz oba lwa Mary Flavia Namulindwa oba lwa dictator Mark. Abantu bangi abagenzi ne Patrick yali addusa oba akyaliwo ayinza okuba nga yaddayo n'adduka wanyana bonna naye abo bagenda tebali bubi nnyo. Obulamu bwali bulungi n'agakankyusa bwali bulungi ku ffe naye bo balaba nti ate bw'ogenda eri mu America ne weebegerako. In Uganda tubeeramu to impress. There is a word called stardom.
ekiva ku kufuuka star. Okay. Stardom life. Stardom yensinge kukubira enduulu byokola byo kugamba obulamu bwe bu celebrity. Ye life mwe tutambulira. Bwe nagambyeko abaasose nabagambye nti celeb obeera celeb ng'ofuna miliyoni ku TV. Olina okuvuga emmotoka buli lunaku. Olina okugula emmotoka olubadde togirina. Togenda kusula akawempe. Agamba society demandinga kinene. Tosula akawempe enate toyitayo buyisi. Tolina kusulayo. Sitasula nate. Sitasula kyengera. Tosula mu kivvulu. Ebifo ebyo biwulira. Mbiwulira toyimira ku mudaala gwa Rolex. Naye ng'enfuna ate kugamba kusula eyo nateete. Naye n'omaliriza nga weenyigirize ennajjeera kyanja okubulabikako nga kiri kye bakusuubiramu. Kati okubeera mu bulamu okukakasa ensi olina kulivinga bulamu obwo ekituufu tobusobola. Ogenda kulivinga mu mabanja, ogenda kuwangaala ng'oli mu mabanja gokka. Ate ng'obulamu budimandinga kinene. Kati bwe basanga abawala nga mmwe buli olaba omusajja alina ku ssente mumugambe tugawuli kennyini gw'omuyisaamu eggaali w'oli. Kuba olina obulamu obw'okulabirira nga ggwe. Obulamu bw'olabirira bwe buno nti bw'olaba ku Nudini ajja kuwaayo 5 ate lwaki tobeera waali. So Nudini tugambe nti no society edimandinga kinene nnyo naddala ng'oli star. Uganda is a poor country. Which is true. Uganda financially, economically, bonoonya kyekirala ekiri awo. Ne bw'ogula infrastructure buli kimu. Tutandike standard of living mu Uganda naddala ey'obutwala mu limelight. Olunaku ospendinga nga mmeka? Anti kyenkugambye. Uganda teyawukana ku mulala. Amafuta bagaseera mu Uganda. Ennyumba baziseera. Naddala baserebu ze babeeramu. Yes. Bw'okwata bwe weekuŋŋanya n'ogamba nfunye obukadde bwange 2 kantandikeyo akaduuka mu Owino omusolo ne gugobayo. Ezo ne zifa. Okitegedde? Kati n'osigala nga ssente bakiyita hand to mouth. Gomala olulimi olwo. Okola zenkolawo zendya nga tosobola kufissa. Kati ne buno obulamu bwe buli. However, bwe nzire ku kibuuzo kya Kayz. Kayz nze to me is my hero. Lwaki ogamba is your hero? Okubanga obadde oyita ewantu nga buli omu akukubira enduulu, enduulu teviikako. Oba olina okulekawo kyolekawo. Enduulu teviikako at least ogaana asuula enjala naye ng'abantu bampanye. Gwasinga n'ogenda ku university n'oga oyo Kayz oyo Nudini. N'ogenda mu governor osamba kajje. Eyembeera tebuzaabuzizza abantu omuntu agiwangaliramu emyaka aga paka lwafa nga bamukolera kawosha. Abiri oli awo ozunga buzunzi nansi bakuwaana buwaani nti omusajja tomumanyi oyo yaliko ku bukedde n'agenda ku baba yali ku NBS yesimbawo simanyi enfundi nga oli awo bakuwaana naye nga naawe okimanyi. Baagala otule bakuyita ku mukolo ku bwa sita bw'oliko. Nze mbalaba omuntu aba akola ku TV alina society gyatuuka nga ye munene aliyo naye ngwe ensawo yo nnafu. Kituufu. Kati mu mbeera eyo gyawangaaliramu ne kitegeeza nti alina bayinza okutuuka okusondasondayo kasente ayagala kutuula mabega. Olina okuwa ebbaasa. Ayagala kutuula mabega bajja kuba bayisa wano akabbu basitule milika nga tusanyusa okukulaba wano tetuvaawo nga naawe transport olindamu otegedde bamanyi oli sita naye bulijjo weetwalanga sita era kitegeeza okuba sita butambula ne ssente nga baga guno omukolo guwedde milika kaze milika transport wange tegedde nga bakugamba nze mundeke nno nammwe
ng'ekituufu bunaku bwe bukutawaanya naye bw'oba osobola okwezuula n'ogamba enduulu tegula mmere, enduulu tesasula school fees, enduulu tezimba nju, ekizimba enju sente. Waliwo oluyimba olumu Bebekulu yagamba cause I got a bag full of money. Nagamba good life needs good money. Obulamu obulungi bwetaaga sente, big money. Ate obulamu bw'aba celebrities buli expensive. Enviiri tokyasala za bbiri. Teziriiyo nti ogenda akawempe mu saaluni nti omulenzi we bwayise ono takutte mashini ekiki. Ate buli akulaba ku TV abasuubira bwakubira essimu. Ezo enviiri zammwe nzimaya zaakakadde. Waliwo omuwala abeera nga bw'akola ku TV alina makeup artist we makeup wa mitwalo 10. Enjala zino zani ebyo bya buli nnaku nnya oba buli wiiki naye bakubuuza sente ozigyawo oba teweetunda. Atakola Monday to Friday. Ezo sente mmeka oba ozigyawo oba teweetunda. Ojja ku TV w'okolera, radio w'okolera oba magazine y'okolera b'omusala bakuwa buli nnomo. Oba sita gy'oyita ku mulimu osigala oli nnomo ne ku reception olina zimayinza okugaa toyingira. Tugambe nti demands zino ze ziviirako omuntu osalawo n'agamba nti bannaye kankyusa environment naddala ng'oli mu limelight. Buli muntu olina kukolera kisinga era bakugamba once you realize that there is an opportunity don't dilly. Tuddamu ate teweebuuza ku kirala. Gwe kasita olaba omukisa gwa ssente nga guli kirini songa kyeneebuuza omukulu Ronald Mayinja yavaayoko maybe oba yatunyonnyola nti yali agenzera abafamire ye naye ebyasooka okuyita ku mikutu ne bagamba nti arelocatinze abantu ate baayogera birala ate tebwali nga buwagizi bw'olabye nti no Kayz avudde abantu ne bagamba nedda omwana mumuleka agenda akole ssente. Lwaki olowooza nti media yavaayo ate olina emukuba ate ono osapoti? Uganda erina politics. Mu kufa kati mubeeramu ebyobufuzi, embaga ebeeramu ebyobufuzi. Oliga n'okufa ne bagamba kati ye lwaki yabadde afa. That is Uganda. Nti time etuuka nti Ronald Mayinja alina ebizibu ebya politics naye nga bw'okwata mpola mpola n'obuuza omuntu tuweeyo omusango gwa Mayinja gwe yakola nti guguno Ronald Mayinja lwaki wagenda e Bungereza oba mu Amerika musango ki era bamuvunaanawa. Era Ronald Mayinja tugambe waliwo opposition n'agamba kati oba ndi wa NRM. Bwe yali mu opposition NRM yamuwaabirala. Tewali bw'aba atuuse okulaba nga ye agamba NRM nze naye kati ndaba kiri okuketuwaka with NRM. Gwe lwaki oyagala omufuula traitor? Lwaki NRM yali temuyita traitor? ng'awagira opposition. Gwe lwaki oyagala Mayinja? Politics yandibadde nti you give me reasons to support you. And if they qualify, then I support you. Definitely. But it is not that I must support you because you want me to support you. You must give me reasons to support you. That is why you find that there are people who support NRM and there are those who think that we will know obulamu bwabwe kiriya. Kati nze sisobola kunenya muntu lwaki wagira Bobi Wine. Ye mu Bobi Wine alabamu enough reasons to support Bobi Wine. The same way noli bwala oba Museveni aluddeko yagamba nze ku Museveni ndaba kiri okay. Abantu bajja bakola ki? Bakyuka. That's why wasanga oli nga anenya Bobi Wine. Bobi Wine yali ne Salim Saleh. Lwaki time eyo yali akolagana ne Salim Saleh ne Kale Kayihura. Today yagamba we want change.
tugambe nti kati tolina bw'ogamba nti lwaki Bobi Wine yali ekyo kirala ye gwali essaawa ebwalowooza omuntu alina eddembe okukkiririza mu kibiina kyakola kye kati kiri kyeggamba nti olw'embeera environment eri created in UG osanga mayinja gwe musango okumuvunaana lwaki owagira lwaki walimba ne Museveni mufokyo mugamba nedda. These are the reasons as to why you should support us. You must come back to us olw'ensonga zino manga rather than creating hate speech or hating me. Kuga onterawo obukyayi bwa mpaka mufokyo okumpa ensonga lwaki oyinza okuba tiwamumatiza mayinja oyinza okuba tiwamatiza muntu mulala ng'owa NRM owulira oyagala gundi abiri wa NRM naye ng'ensonga ezo tezimumatiza. Kayz tebamusosodde ye talina mu byabufuzi kuba ye oli abuuza kati ababuuza lwaki Kayz yagenze bo balabanga enduulu bakimanyi nti enduulu teviikamu. Ne posti gye yapostinze yabasanyudde yagambye atya ffe tuli eno mu bufumbo ogendako tubeera wano mu Uganda noyagala abawala ab'obwereere bw'ofunayo akuwaayo ku ddoola ng'oli bulaaya oba ofunamu omuntu tutawaanya n'ottaano tubawa ssente zaffe ate n'emikolo ffe tulina ogikola ennyo n'amaanyi Uganda okwana omuwala nga olina omuwayo ku ssente ng'ate omutute ku langi n'omutwala mu kifo gye mugenda okwesanyusa ng'ate n'emirimu gyonna gw'olina ogikola kati n'oweebuuza lwaki si yanjo kyayoko nga tumaliriza emikolo. So Kayz bagamba tuli eno mu bufumbo abaakulaga nti oli bunyuma bakusiima n'okusiima nti wakoze emirimu wano omuntu omuwa ssente n'avaayo ng'anyumya n'okunyumya moze tamalaako bannange n'omubuuza wali oyagala mmalekuuti bwe maze nkuwadde ssente zange nze kasita happiness erina kuba ku nze gwe tolina kufuna happiness kitegere kwegamba nkutokose nkuweereza transport ajja nina okuwaakuzaayo nkuwaayoko n'akasiimu ate n'essanyu olyagala olifune nze ndi ku ssanyu kuba kati watadde mu mbeera nti ozze kumpa ssanyu kati gw'oyagala byonna byonna bw'obisasulira ate nze abaasinga okukola bukyandibadde nze bwekyo bwe mbiraba naye bw'oba oyagala ebiri feya linnya emmotoka y'ova ewammwe nange nva ewaffe kati awo tuyingire bwe tuyingidde oŋŋambe nti sebe emikolo gyonna gijjo naye bwe kiba nti nze nsasula ssente teri romance nze mba ndi mu ssanyu gw'onkolako romance kwegamba kati Kayz kanyumirwe nga bebamuteekamu nga talina gwateeka Kayz ensonga gy'aliko ali ku future ye tali ku nduulu enduulu nakugambye tolina gy'ogenda ku ssomero lya mwana n'osasula nduulu n'osongayo nti tomanyi nze Kayz nina likes zino tomanyi nze Milka nze Irene towalaba deception bw'omala obyogera nga baganga tusanyusa okulaba bwe bali kuwagira ssomero bankasiriipu yiino nga sente ne sente empandiikemu si za bitundu baagala miliyoni 1.8 omwana wa P1 miliyoni 2 omwana wa P2 kati bw'obibalaabalamu bennagambye abaasoose wano mu Africa tukula tuti traditionally ebizibu tusikira bisikire oba Milka Irene ng'ewammwe gye bakuzaala oyina batoobo by the time you graduate at campus wabaawo batawo babakuddako wabaawo omwana wa ssenga wammwe yafa maama we aba alina pressure taatawo nga wa sukaali
byonna ebyo nga tonnalowooza kufumbira oba kuwasa mmotoka gy'onoogula gy'onoosula baba bakwasizza dda mutoowo ononuha nti wafunye omulimu egundi nga tweyanzizza registration wagundi wa Mande ennaku ziweddeyo ng'otanga kusasula registration uniform VD enyumba toyiwa muyagwamu ate ejjajja basitula musitule kati byonna bina bikolinga ku money. Omanyi ekyanyumidde ku Kayz yagenze nga bintu byagenze bya bit legit. Yeah. I've seen people abagenze we batyo nga Desire Luzinda, Judith Babirye, Rodake bayindi bangi. Yeah. Naye waliwo bano bempulidde nti sijui conference ataituuse conference atadduse tagali oyo omwogerako ki byonna banoonya riziki siramu bogamba riziki bwebula weoli wano riziki weba eri Kampala ginoonye ng'olijinja bweba eri kunoonya riziki yo omukisa gwe gunoonye abantu bali gukyali ku Kayz yagenza alina n'omulimu bagenda okukola afune ssente abantu bali eyo basala ebyuya by'endiga bavuga emmotoka balimu apple simanyi balunda apples okufa batambuza payipu z'amazzi basena bino biki omuzira gugwa nga mulimu gwogwo gukwata biguli gwerewa kwerawo muzira nga bamu tebamanyi nawe agenda tuukira n'atuukayo ng'olina kwesiba ku bantu ova eno ng'omuntu yakulabako katono bannange lubini gyebaleko nga tusanyusa bannange bulijjo oli eno n'atuuka baliyo beesiba ku bantu naye nga byonna kyebeesibisa ku bantu kunoonya future naye nudini gwomanyi okwesiba ku muntu kyekitegeeza mu bulamu bwoba onoonya future buli kirina okukolebwa kikole kasita oba nga tosse muntu oba nga tomenye mateeka weesibe ku muntu ensonyi eziteeke ebbali bw'ofunemu kyoba ekikusuga maaso that is life abantu abali successful balina bayitamu okutuuka bwe batuuse ayinza okubuulira byeyayitamu kwerekereza so bw'oba ofunye opportunity you go to America bw'oba ofunye opportunity genda mu Europe abantu bagende bafune kuseera so for Kayz kyegamba nti okugenda nadduka enduulu muzira eno enduulu yawano teviikamu ng'olina application obabaga muveeyo ku maalo gawano n'obwavu bw'abantu gye bafukukuke olabira ddala nga ensi gwogimaze naye kasita omala okuwulira nti enduulu ekola naye noddako ewaka nga mukyala waatudde awo banka siripu weziri maama we yazze ava mu kyalo mulwadde noddayo enkya ne bagikuba enduulu waliwo ebizibu biri wano twesapootinga oba oli Amerika alina embaga mukola mwenna n'akugamba embaga etuuse nga olabira tosobola muwa mitwalo 5 bagambye essaawa zino ogenda kundeetera ebizibu ati tugere Amerika alina embaga tosobola muwa mitwalo 5 naye ng'ebyaddala olina 3 okitegeera kati ezo demands ezo ne expectations zikutambulizaawo mu bwavu emyaka 2 kati Nurdin bano ba artists ye nga abadde talinayo ne second opportunity nti kave mu ggwanga naye ali mu njayi byamubali eyo byezimbira amabulooka ge y'omugambako ki bw'afuna omukisa ogugenda agende amufunye atya talina connection bajja gifuna omanyi enjawulo eriwe walina okuba waggulawo bwaba bajenomegadi basiiba nnyo gomanyi kiteeza okuva mu Uganda nti endongo egaanye kyamaanyi nnyo naye bwoba olina abakusookayo ogatta bugasi ku nnamba nti kati negase ku Angela Kalule katikitiki gwomumanyi yakuba obrigateyo kateemeneke naye ali bweru ayimbira ebyo kana akawala kenkani ako waliwo akawala ako kebagambako tebaali bagasima kakazi kakukopi wayini kali kayimbako njagaza kajanjeza ngaza akali mu Caritas njagaza kajanja
nze egyo emyaka nga bakuwaana ina n'abasajja abaca kukwana naye n'ogamba kagende nkola esente zange mbeere tiiki abakyala nti baba bafunye obufumbo eri for them it's easy to relocate bugambye naye otuukala ne bugaana eri teri bufumbo abasajja nabo batono ebweru batugambe Boston abakazi bangi anti abasajja batono ebweru nga bwesiba bwesibi ku bantu era n'ovaano nga oli musajja otegereka koze nga naawe olina kizibu naye bakuyoola buyuzi bakulwanira bulwani because tebaliyo abasajja abali eri wali abanigeria wanakka n'abazungu baagala kubyakunyumirwamu naye nti yakututte oliwe forever abakazi be baali bettanira okugenda e Bulaaya naye abasajja bakisussizza dimandi obwetaavu buli waggulu dimandi kibwavu tibagenda ebyetaago bya Uganda wano bingi kugambye kati omusajja olina abaana bana wadde nga nkubalidde omusajja yazaala abaana mu mbeera eri spaced obulungi bana bonna oyagala basome bulungi ze sente mmeka buli taamu ze miliyoni 6.8 kusinziira busome olubajja naye gye bakoma okwambuka bati bagende mu S4 bwe baga bagenze ku university omwana afune degree you know what happens omulimu guli ludda mu Uganda okusasula miliyoni 10 ku muntu wa bulijjo emiliyoni 2 osobola okugulako ennyumba ozimbeko owereremu abaana ogule emmotoka naawe obeereko tayimu yo bw'oba togenda kubba mpozi ng'okubba wano mu Uganda okufunamu sente obulungi ne bakutenda olina kubba naye nga tobbye sente mu Uganda nkiddamu era n'abampakanya baddembe okujja nze oli aŋŋambe nti osobola okufuna akeede mu Uganda ng'okeera mu ofiisi ne bakusasula miliyoni 3 kirina ababaka ba paalamenti abo bonna boolabayo abasinga obungi babbi mu Uganda omusajja omubaka agenda mu paalamenti ezo miliyoni 3.5 oba 3 ze babawo ziraba nazo bw'ozitemaatema amafuta motoka bw'ogenda ozigatagata tezimala naye byonna agenda obimala bw'ati nga bakusongerako ekizimbe gaggadde kyagulumula aba azijja wakubba kutetenkanya n'ofuna ddiru z'oga kale tukole tuti n'oyisaawo by'oyisaawo life nebeerawo era omusanga agamba abo tebaagala kukola naye ng'omugamba mpankolemu by'okola naye lwaki omuntu wa bulijjo bw'asalawo n'agenda e Bulaaya tekimakinga not too much noise ng'omuntu ali mu limelight kangambe muyimbi ali ku TV anti oli wa bulijjo ebintu ebiba bya bulijjo nabo bakola ebintu byebimu nga bano anti emirimu gye bakola gye gimu nga batuuseeyo naye mu kuvaawo wano ate ani abaakumanyi famire oyema ate wamwe basanyuka nnyo yali kube kyoba otaddewo wali nyini nnyonyi egenda mu Amerika tulina n'omuntu mu Amerika mwana waffe tebabuuza yagenza atya bamuwasiza oba tebamuwasiza Sebaggala ali London yatuukayo nga yembozi yali nnyonno n'ennyonyi bw'otaali kyekiba ate mu famire nga wava Masaka eyo kyasa ono abadde wano ng'alabirira ente za muzeeyi muveeko nno ali London ne bw'aba takola kiba kiwedde ali London yali nnyo n'ennyonyi Nudini baako kyolekera obulabe waffe bw'olaba opportunity w'ogiraba gikozesa naye opportunity mu Uganda nga bwegambye abantu abasinga omuwendo ogusinga tetujja kufunawo ssente bw'oba ofunye omukisa okugenda mu America mu bituufu togenda mu byotamanyi okusalamu byenda byo bw'oba ofunye omukisa omulungi genda ofune ku ssente wana ebintu nze Uganda njagala naye emisoso mingi nnyo Nudini nga tetunnaggalawo nina kenzijukidde bw'oyogedde America Abanigeria okugenda America tebagamba nti ngenze Dubai ngenze wa Dubai bagirabanga zze Uganda naye nti my sister is in America it is very big naye ekyenjawulo kyendabye Omunigeria asobola okustrivinga so hard ave mu kyalo ajje mu Lagos oluva mu Lagos USA bw'atuuka mu USA akulizeeyo abaana asomese abaana bakomewo kitali wano Uganda anti mu America ate olaba kyekikuziza Nigeria babana boyi batiwa savage bonna betulaba babadde USA naye we bakomawo eno
olaba bakuzizza ensi yaabwe ensobi ogyogerako kinaddala ku bannayuganda Uganda ensi tosobola gikulaakulanya nga lwaki sente zo zolesa zezifiirawo abantu babbi nnyo mu Uganda ne gavumenti eriko nzibi teyagaliza muntu kukulaakulana sente zo wazijje luddawa nkugambye waliwo embeera eriwo ofuna obukadde bwo bisatu olubadde mu Amerika nogaakanzire mu Uganda abantu abasinga abavudde mu byeyo n'agamba nti tadde ezizeyo waffe Uganda omusanga akulima kuba sente buli kyaziteekamu kifa why gavumenti ebintu byateekawo ebitwala obutwazi sente zo z'otaddewo bimaliriza bizimazewo bumazi ng'okolima bukolimi otandika edduuka lya miliyoni 3 gavumenti yagala omusolo gwa bukadde 2 nga naye bw'ogibuuza onteereddewo ki ekiyamba muno ebisatu byange nziggyemu akawunti terina yo gavumenti yagala kimu fetuwe sente zaffe olete nakugamba olete ebintu okuva bamanyi n'okwewuunya omugagga oyo avuddewa batandika okunoonya ono asobola atya okutikka konteyina ya bukadde 8 yazijja ne bakuweereza abantu ab'enjawulo otikka konteyina ne bagikiriyalinga ennakawa eba etuuka mu kikubo bweti nga bakukiisa emmotoka bino bakutuuka n'ennakawa ne bakukiriyalinga oba opaakinga mu kikubo bwoti ne bakukiika emmotoka ne bagamba bakubaze bubi tekisoboka biwe tuddemu ng'enteekateeka yonna eriwo omuntu abeera atya ne ssente mu Uganda kirinda ekiti but deliberately they do not want to see someone successful in this country. Tebaagala bantu bakoze kuba bulungi banoonya ngeri ogudde otya that is it. Naye n'odde mukirize gavumenti etwabuwazizza ati kyemugambye balinga abagamba nti no beetagayo tebalinayo mbeera egamba nti no bw'oleeta miliyoni 5 tukuyambira ky'okufunamu akawumbi naffe tufuneko omusolo bafa kimu bino byolese omusajja aleeta enekooti kati kankulage enekooti oyinza ogifuna emitwalo 3 yes naye ng'enekooti ogiraba eyagisuubula tugeze China oba Ebungereza ayinza ogisuubulayo emitwalo 8 ogisuubula oba 5 naye ne batuuka ne bagijjako omusolo gwa mitwalo 11 nga gusinga sente zeyagigula yes katanatako renti ate edduuka lya miliyoni 5 kati ogenda obbigattagatanga ekikooti olina gitunda emitwalo 3 ofuneyo bannurudiini ate naye tagenda kugula kooti 10 agulayo emu eyandibadde akulaakulana omaliza ogenze mu banka omaliza ogenze mu banka kola top up ofune looni gye wayongerako ate Nuruddin munnayuganda yavuwalidde mu kwewola naye anti gavumenti ekuteramu embeera ng'olina kwewola ne weewola banka ogenda okugattagattamu ng'olina okuddayo weewole ekigenda okumaliriza eyajja n'obukadde bwe 5 nga bifudde bwonna banka ekubanja kawumbi tolina akoyadde 10 nga n'ennyumba bagyagala wafiirwa sente cash property zo bazitutte kati ogenda omumaliriza kambeereko mu Amerika obeera ewa abantu bano abalina ssente abeewooza bannaabwe balabika balina omuntu gwe bakolerera nga muntu y'omu kuba ojja n'omwewolako obuwumbi bwa ssente nagamba ogenda kuzza nga miliyoni 4 buli mwezi naye nezikulemu okuzza kati yolooza aba yazijjawo naye aba azeetaaga naye enjawulo nkugamba n'abeewolola kale abawola nabo babbi naye nga sinnabatuukako kyenneewoledde lwaki sikifunamu nkugambye gavumenti edduuka lya waggulu toyi yakusasula kasasiro wakusasula paakingi yakusasula okiwulira looni yakupasenege ebikwasa 28 n'ovaawo awo omusolo wagula ebyo bya bukadde 2 baagala obukadde 15 musolo oba 10 oba 8 n'obigattako bugasi naye nga gwate gwogenda okuguza enekooti bw'ogyongeramu emitwalo emirala era tebajja gigula kati n'omaliza ng'otundira either mu loosi ogweyo ate ng'obulamu kogala n'owangaalirawo naye olwawo kizuula nti byaddala wano muyenze kufa ogenze n'oyogera ku paakingi y'omu bibuga ku kizimbe oyinako edduuka
ate n'emmotoka yo yakusasula amasanyalaze nosula malala ne parking yo embeera eri mu Uganda kukusikamu kati bambi abantu baagala wano Uganda enyuma nnyo era teryakugamba nti mu Amerika batusinga okunyumirwa naye embeera ogamba bwegambe kale okunyuma kankulekewo ngende nfune ku ssente mbenga nina control ku bulamu mbadde manyi ne Bulaaya gwe kiri oba Bulaaya balina bills z'olina osasula gyeziri naye nga zitegeerekeka kati nyinza okubuuza waliwo ebyalo byobeerako kati ng'oli abeera busaabala oba nakawuka kati omuntu nakawuka omusolo gwe Uganda agufunamu nga tovaayo obeera nakawuka mubeera mu nfuufu mu binnya masanyalaze gagenda amasanyalaze ga waggulu amazzi ga waggulu kati n'obabuuza gwenza omusolo gwempa ngufunamu ddi indi America osasula bills ziri waggulu naye nga n'ebyo bisasulira obikola ki obirabagenda nembalamu neŋŋamba oba musisire salary ne basooka ne bakuggyako omusolo n'ofuluma n'ogenda n'ogula amafuta galiko omusolo n'oyingira mu supermarket buli kimu kiriko omusolo n'otuuka ewaka rent but n'otuuka ewaka rent nayagadde okwesanyusaako n'ogenda mu somewhere baala oba restaurant naye nga batandiko nekintu kiriko omusolo kati n'omaliriza ati kinkugambye nti omalirizanga munnayuganda waliwo abakola ennyo naye nga mu kukola ennyo era amaliriza ago abannaani tumaliza tukaddiye bukaddi Nurudini n'ennyumba gy'opangisa landiroodi ajja n'agamba bammanja omusolo y'ensonga lwaki bakumaddewo ennyumba bakiki ekigenda maaso kuyita ku sizoni Buterevu oli ku YouTube channel yaffe Nurudini Ntege tugamba likinga era osubscribinga era osobola okusharinga bino bye tuba tuteeseza olunaku olwaleero amanya nze Milka Irene wamu ne Nurudini Ntege otegedde endowooza ze ku nsonga z'abantu abagenda e Bulaaya weewaawo tubawagira era nga bw'olige bwagambye nti obeera onoonya future bwetyo bwe tutabudde olunaku olwaleero to them next time bye bye